Aze ku soda. Soda Fanta. Yes, people. I remember I should play Nigerian song to warm up. Sina been forming that up. I can't go with a champion precise. Baganda bagamwe namba so bizantindo kulomukaga isasage genda kubira ku Facebook kibayita insasage. Insasage ya Facebook ya Rwamukaga nge sawa 10 ze Uganda mulina okubeerako. Emusirichi much love my brother nkulabe ko oliawo kyakabinyo. Team etambula tuyina baganda bange balichi bantu tambuze ekintu kibeerawo. So Rwamukaga olujja manya ndo tambuza nga 2 mutane uza live video etagenda okubeerawo. Changa nkola video zonna era ina kule kuchaza omusajja tugenda kwogera mulina okuwulira. Tugenda kuyita tugenda kwogera ebintu abantu abambi bati okwogera nenga bya bufuzi. Nsubira no video gyengenda okukola jesikolangako. Ngenda kuchaza omwami gwe bayita Alex Waiswa. Musajja wa Bobi Wine wa People Power. So enaku z'omwezi Saturday no making sure nti obeerako ku sawa 10 eze Uganda. Kati awo simanyi munsi gy'oli muzirabira sawa mmeka naye nkugamba nti sawa 10 eze Uganda. Nja kubanyize button wano nga invite nzo omwami nga tutandise. Ku sawa 10 eze Uganda nja kubanyize invite gundi wano invite button nga video etandise live. Sawa 10 ze nyini. Kati mbakulisiza era mbebaza nti mukulike Uganda video no mujitamuze ngenda kubabuusa. Mbagala nnyo mwenna. Mukulikeyo mu Gasiya gwe muwulidde bali mu bagamba mpulidde Gasiya gye mbadde nga muwuliza Gasiya abasajja bakyakutte ensi bakinywezezza emirimu gy'abantu gitambula bababuzaabuza bakola speech ya sawa 2 abantu ne balinda ogenda okakananga era ebintu bivuddeyo si birungi Uganda abona bibagamba teri afudde kyokka bongera bo banyigiriza wabakubaayo nti waliwo afa bandibadde ensonga ze bawa muzitwala serious teri afa ne boogera teri afudde mu ggwanga still banyigiriza Uganda kino bakisiba kino bakikola ki kakati nga sinagenda mu maaso nasooka mbabule ku Brian White yo mwagambe wala video genda bya Brian White tambula manzi Brian White kyali wange tuvudde mbyobufuzi nakambuza omukulembeze gwanga President Museveni ekibuzo kimu nti omukozi wo wamusuulirira era njagala buli muntu akulira President Museveni kwa n'abaana bayita ba blogger abayikeetwala musoke mumpulirize video no mukintambulize nze mbuuza Museveni nti omukozi wo wamusuulirira afe bwatyo ngaawo le bajja bafa President Museveni ova kuwa speech naye omukozi wo Brian White mulwadde naye wamusuulawo bwotyo baganda bange kino kikuwa ekyokukola gwe blogger asuubira nti oba omuntu yenna asuubira nti olinanye Bobi Wine ojja kutuuka ekiseera omutunde. Once you sell your friend to a buyer ne buyer tali kwesiga kino kidamu. Once you sell your friend to a buyer n'amuguze tali kwesiga mu byobufuzi kuba osobodde okutundawo oli obusuulu n'abatakwesiga. Brian White zinamulabadde omusajja ali ku buliri bamuwa etteekero okugamba nti ava Italy abaami ba State House abo
The money was from Mitiyana. Long time veteran, money I talk about enough na sentence. Never drafting. Never drafting. A take it, I know tambuli ya monja ava Italy. Bamu dara omulimu. Ajabiringa asisi atakanya Bobi Wine wateke wembera. Never mu bobo never mu branding anti gambo ova Italy. Aba gira Brian White bava mu State House. Brian White was a State House image. Era nsubira bakusasa temuna ba muzi private jet. Brian White was already the president Museveni the private jet. Brian White yasibanga mu State House ne Museveni. Muchala Museveni nga wane order mutabani wa wazenga bamutera ngo sende sumbusa lina abamukuma. Akumu omukulembezi wa president Museveni abadde akuma Brian White. Kati kasoke nkubuze gomna Uganda ba video yange. Wakambuze omukulembeze gwanga wadongo va okukola speech. Sebo mukulu Museveni tata. Omusajja abadde akola mu ministry ina jwali wamuwa kuba bikintu yali agaba yakigabanga kuno yo behalf. Yakwata nge ebidomola nabigabira abana Uganda byatuuka nga foundation ninga agitambuliza mu teekeriyo. Era nga gwo mugamba kati genda Kamengo, genda Ruzira, mutwaleyo yakoleranga emirimu kuba mutumanga emirimu. Omusajja ali wana atuusa afudde. Bamu obutwa, olubuto lumuluma omusuddewo. Kati omuntu asubira sawa zino nti osobola okukolera omusajja nga lwo n'ebintu by'olabako. Nze nina ebintu byenjize ku kulwala kwa Brian White nze. Ensonga kigenda kufandi mwavu nga nemedde ku mazima. Nti ne ssente mbulambuzo zitumalira mbwerere. Nze Brian yakyusa obulamu bwantu vudde mbyobufuzi. Era kinnuma okubanga siri ku ground. Wali baddewo bakasuku. Kuba abantu bangi ababira mu nyumba y'omusajja oli aliwo yekka. Nze Brian yatuze okune ku exit okunsanga nga bulaje nnemye. Brian yankwatako. Nze muntu yategedde badi black kyayisemu yabadde akaaba amaziga. Wadde akasajja ku government akakozesa kalinamu omutima omulungi. Lwakoja sibaka omulimo gwakalimu okugusa. Bayinza okuba omulimu gwa Bobi Wine omulwanisa n'omulwanisa. This is why nsiba ngamba bavubuka tosobola kulwanisa Bobi Wine. Kuba ekyasula Brian Wine bera yali abikola. He was generous. No mulimu gwe bamukola gulemeddwa buli muntu. Omukulembeze alemeddwa Bobi Wine nga gwakusinga mugendo okulwanisa Bobi Wine omusiikirize obuzebuza abavubuka. Tegusobola mulimu ogwo kuguka. Leta ndi agenda kugugusa. Taliyo. Era buli muvubuka ng'oli awo namuganda bange betandise okulaba ennaku zino bannange. Sijja kubalima neze mbabuli abannange. We bateetonde bwetonzire beetondera abasajja nze ndaba kiyiika. Tudde mu mazima abantu basanguka. Bobi Wine bamukuba omulwanisa. Gwe kennyini n'otandika n'ofeesi n'obanga n'oboyogera okyuka. Olabira ddala nga ne feesi yo ereka abantu nga beebuuza kiki ky'ozzo tugamba. Naye nga Katonda mukulu ky'ozzo bagamba tekiriimu nsa olw'ensonga oba olina okwekaza naye nga naye facial expression yeyo balaga abantu nti wakyadda wakuledde ensobi. Nze nkugambye baganda bange balaba vidiyo eno nze saa zino ekinnuma nti akasajja kambeererawo watuvudde mu by'obufuzi. Era neewuunya lwaki ennyumba eyo nkalu. Ba DJ Michael basabiriza bakamiri bonna beesimye ku Road Mayor nga bali ku video bwasookanga nga bamusala n'ensawo bannange tetulina mutima gwa buntu tubeereko ko omuntu adduukirira omusajja wadde saamubeerere alina kubeera bad black ku bakawuboya ababeeranga omusajja eyakolanga ebbaala bapalaso ne mukubira mulaga muliridda watude naye nze nina kyenjize ku nsi eno. Abantu bazibu nnyo. Abantu bazibu nnyo. Era kababuli baganda bange abaliwo. Manyi wakipenge ndi mwavu. Nziramu. Omanyi wakiziri kasajja kavugira nga nenyimiza mu kubeera omwavu. Nze musajja nze kanze ka. Amanyi ekintu kino wammanga. Nti ensi era nze nsanyuka nnyo okulaba ng'ensi yonna nsanyufu. Era mmanyi nti buli muntu yeegombesa okulaba ku nsi ensanyufu. Ne teri kisinga kubeera kyakabi. Banazo yakyogera. Teri kisinga kubeera kyakabi mu dduniya muno ng'abantu basanyufu lwa kubeera gwe. Kigezeeko gwanda ba video yange. Nziramu statement yulire. Ensi ennyuma yonna nsanyufu. Ne teri kisinga kubeera kyanjawulo oba kyansusso ng'abantu basanyufu lwa kubeera gwe. Ng'olina ky'okyusiza ku bulamu bwabwe. Brian yakyusa obulamu bw'abantu bangi. Baliriddawa. Naye ngenda kukozesa ekizampu ya Brian White. Njiteekawo njifumiitirize njisindiikirize buli muwagizi wa NRM oba buli muntu ali mu ministry yonna ng'ali enguzi ayisa bubi abantu nga n'omukulembeze gwanga waali nti
nti sawe no chayisa kuyaba na Uganda obatadde mu kafe otula butuzi mu ntebe yo noyogera byoyogera bano no basiba no kyamwe bitongole bemujjamu omusoro business abantu nozisa wansi zino ziganya abantu baganya okugulawo kisawo oganya obendugo bafuluma ojja kutuuka ekiseera naawe obengoyo omwana gwe wakozesa nosuulawo lwaki Saddam Hussein bamusanga mu mpuku yalina abasajja nga gwe ssebo Mubutu sasise ko bonna bali basajja zizibu balinga gwe ssebo nga batula mu ntebe bana beZimbabwe bamugabe nga boogera nga bawa order essaawa ejja kutuuka muzeeyi abo bonna badde batuddewo bawuliriza nga bonna tebali akwenda kubeereramu Brian White just example y'abantu ba wansi naye njikusuuliza nti olaba gwe yakolanga mirimu gyo kati kankubuuze muzeeyi Museveni alaba video yange abantu ba NRM mpabule sagala kuyomba nnyo kubadde sagala kukola video wamuwa abakuumi ng'akola mu ministry ki kuba yagabanga ebigo biromola oyiro emmere yagigabanga mwami ani yabigabanga mwami ani zisazo sina na buzibu na Brian White naye mbuuza abamutumanga kawejombira muzeeyi Museveni abadde atudde mu ntebe kyoli mukola Brian White okirina okikola abana Uganda bonna ninawe ensejja kutuuka nga tulina kyogenda kutugamba abo bonna abakwetolodde abadde basibye mu masiki mutubudo abantu 8 ne musalirawo eggwanga simanyi kola kino okumanyi kola kino bano babateba nti mubata mutubula abantu 8 nenga munyigiriza millions 4 munoonya kabondo ke mujjamu ssente ke mutajjamu ne kasoka kalaazaamuko wali abo ne mugamba mubate muli abantu batono nnyo abatuulaawo ne muteesa muli abantu batono nnyo mubeeraawo ne muteeseza eggwanga embalamu mu masiki ne mbalaba balimu abantu ndabe komenti z'abantu bitsawe mubite saluni muzite bamakanika bantu bayomba mu komenti business zifa myezi 6 mugenda mugamba abantu ti abantu simanyi teri muntu afudde gwe kenyini omukulembeze ovayo n'ogamba teri muntu afudde mu Uganda myezi 6 teri muna Uganda mulambu gukutuse naye ate okyayongera mu maaso kubeera ng'oteekawo embeera embi okubanjigiriza singa obaddewo omuntu abadde abafa singa omuna Uganda abadde atutumuka naye buli ki mu sekita sibi naye nga lwaki mutuddawo mbalabe muli abantu nga 8 mutegerera eggwanga zebagambye ebibenda bye mulimu ne Brian White muganda wange nza numa okubanga ndi eno nze nandibadde mu nyumba y'omusajja ne mwoleze engatto bw'aba afukira mu bupiira nandibadde mbukyusa kuba nze yakyusa obulamu bwange naye nze omusajja Museveni sina kye mwenyumirizaamu n'ekimu era nze nina ennaku nti waliwo abantu bendalabanga mu ndongo y'omusajja ne banywa tekira ye kale sibalabawo n'abamusalanga ensawo bagala bwa Lord Mayor atudde tewali yalinnyayo kigere naye yamukozesanga wakyamusuulawo gwe yakagenda kwegatta ku musajja nti omukolera gwe tali kusuulawo yatambulanga ne Brian White mu private jet bifaananyi byafulumanga mwabiraba ng'atambula ne mumakolero Brian White amubeera wano tudde omwana ali ku mukeeka gwa Vitafoam Bali Black yagendayo n'amukyalira where the government officials abagendawo babamusindikira obubaka yamukozesa dde omulimu n'amusuulawo wegendeza abasajja abo kukwesa nguli mvubuka munnange wegendeza abasajja tebasaasira muntu yenna bakuwa omulimu olwensebwebwene maisha kitegeeza gwe kaliya bagisuula bamuwa abasajja abasirikale bennyini be bamuomuwa obutwa passport ne bawamba talina fuluma bawamba dda passport nga birenju byabakazi ebinnajja bafulumira sasa bamuku bennyini babawa order sasa kala bavubuka baganda bayo essaawa zino Brian White byayitamu sibimwagaliza era nina ennaku ku mutima era nsuubira mulimu n'abantu ba people power bakuba byono muna Uganda munnaffe abawulira obubi kubina ebintu naye era tulinamu ekyokuyiga nti waliwo kimukoze essaawa zino oba yamuteeka mu mbeera eyo n'amusiriwaza ate ngolaba yandibadde kuba abantu abandibadde bafuna ku buyambi yandibadde Brian White oyinza okwesanga sente zaalinga zaali za Museveni naye nga tebulikoze nga bamuwadde kuzanyisa abamafia bakola ebintu byebafuna omuntu azanyiikiriza sente tikatigola bahamu bazanyiikiriza sente ne bakutumemu naye ate waki bwabanga omuntu ngwe yasobola okutuuka mu State House n'abeera n'omukulembeze kyabeeraawo n'abeera ng'asinda ekirala okugumindi kwa Brian White kwexpose nze mukama we waki Brian White agamba mbu agenda Nairobi yalina ofunira obujjanjabi tusiiba tuwogera ku bino ebintu the same statement Bobi Wine used to make nwanirira Brian White that is why Bobi Wine ignored this young man era gyensonga waki Bobi Wine yali ignoringa bana bavubuka nga basi bakozesa Bobi Wine talina budde bukyawazzali babubeera nga bwayetinga Brian White kyesobola bagamba zino ensonga tezirina makulu bano abalaba mujja kubeeramu abantu bebawasidde okubuzaabuza bane nga yo bamanyi tomusobola takuwa makulu ne ku nkomera sinema ogenda okufuna obuzibu agamba bino nali mbiraba
Era agezako nnyo okuyisaamu eddoboozi nti abavubuka twegenderezo tukozesa. Wabana abasajja tosobola kubeera mukwano gw'abana abasajja ng'oli myaka 3-4. Olina kuba myaka 6 ate nga mwatandikira eyo waba wakujasa oba lusuku lwe balondyangamu emmere nga balumba okuttingana oba nga bajja mu buyinza. Tosobola kubeera muvubuka ssaawa zino obeera mukwano gw'oyo omusajja bakulimba. Tosobola. Ate ngenda babulira ekintu kimu sala promotinga bintu bya kisiru. Mbabuulira abaganda twebereremu mwana. Abasoga batulaze kye bayita maturity mwana. Abasoga bapushinze Bobi Wine. Abasoga bapushinga Bobi Wine ekire jinja makula. Abasoga batulaze maturity abaganda twebereremu yensonga kinyumirwa nnyo acho omuganda agulala yisi mwana. Wachi Museveni adondola abaganda mwana akugula tukuza sente za pizza mwana. These peanuts man, tokens mwana. Nunyonyeza abantu abakuba Bobi Wine abamuvuma bamuwemula ne bamugamba family ne bajinyonyola bonna baganda. Bonna baganda babaganda. Bali ku muganda munnabe bavuma. Sinabaze blogo bagundi yenna munyankola akira ku Bobi Wine na havuma ne babi navuma n'abaana ba Solomon n'abagattako kuba buliddo ekyokugi. Bonna baganda. Ne Brian yennyini musajja muganda kirumira bayondoyo musajja muganda omukozesa emirimu gy'aba mafi yejo mujango obeere mbolinga doni bamufomatinze omwana w'abandi ayina ensobize yakolanga ye naye tuyigemu ekyokukola abavubuka waliwo natannatuuka kusaya Brian White gwaliwo natajja kuweebwa busetulite naye oyizeemu ki abo abasajja buli w'obasemberera tosobola kuba na mirembe kati nze mpuliza speech yoyo omusajja omukulembeze w'eggwanga Nebi mpuliza lingamba kati nebi musajja obikibi ayogera tudde maze nabana nembagamba omusajja etutuka kalulu agenda tuka ekiseera abatise dise mwampakanya speech alero mujuulire wadde wazayogera mbu if you royalty tubalinze lwaki buli tusemberera akazi akalulu Museveni abeera bita buli tuba tusemberera okulonda bwe kuti President Museveni abeera mukambwe ayogeza olulimi lw'ekiyeekera intimidating abantu Ira lero muwulidde nga agamba mbu if you royalty tubalinze alinamu enjogera eyo kubeera nga atiisatiisa abantu nga tusituse mu kulonda era mugiwulidde leero ye kambabuuzi nasiba ne mbagamba omusajja ono agenda tuka ekiseera abeere nga batiisatiisa omanyi kye bayita okuregisteringa ennamba ewa bodaboda okuba n'ennamba yo ey'essimu ala okunywamu nazze ku Fanta omanyi kye bayita owa bodaboda a stranger to have your personal number and address Ojjukira etteekere bali batandise okumpaana ery'ebulaya n'endimisinga n'endyanjalalo nti omusajja omu simanyi muganda w'omukyala Museveni abadde nga batandika okuregisteringa abantu mu kitabo etteekere nnyini baleese Uganda eryo nze zino baba linkwata nze bangamba munkwata erikodi zaabwe nzizisavinga muddeyo ku vidiyo yange nasevinga okubeera nga nyanjala omusajja oli kekakodi ke batandise okubaleetamu katya ng'osobola okusula mu nnyumba ng'omuntu alina ennamba yo ne adresi yo Almost wa boda goli nya ine namba yo address yo. Ngatugenda mu kaseera ka kulonda. Obo bwe bayita obunkenke. Obo otyo omanyi panda gali ya zembuli omaine namba ya. Aba boda boda bameka boyinza okulinnya mu week. Bwe olinya aba boda boda nga batano buli lunaku. Watu gamba okola mani paka lwa kutano. Aba boda boda batano abaine namba yo. Kiba kitegeeza tewagenda kubeera kintu kye bayita privacy mu Uganda. Bayina ekintu kye baagala okuzimba networking eyo. Gwobeera mu kutya Gensi yo neine namba yo. Gwe obira mu kutya gensi yo neine namba kitegeeza ki? Bana basajja. Executive. Zenda kita mutinga bakinternuza mwana mbulamu tako kyaka banku bacheyo mumbajeke namba zaabwe information mukyala mwami muganda wa mukyala gunja ali abimpa nebiteeka nebyanjala babitadde mu boda boda the same way. The same thing bajirese mba boda boda bayite mba boda boda. And I can assure you, mulinde kuche mtagenda kumanya. Wagenda kubero stages abasajja ba boda boda abajwete kinga siba boda boda badiza security operatives. Kumanya nyamba yamu na address na bichimukwatako. Nziramu. Wagenda kujja ba boda boda stages nga zirimu alesi stage ya boda boda erimu abantu abajjao abruptly by random or by default nga balinga batano ninga bakulira government nga bavuga boda. Ninga basiba boda bujja sikalombolomba kwa kubera Omanyi kitegeeza okuba ne contact z'abantu mu kitabo. Ekisooka people kye mulina osooka okukola provide wrong numbers. Nziramu.
tukwate namba yentuufu n'ogigabira abasajja ba boda bw'oba omanyi olina wogenda nnyumba nga 2-3 nzira emu 2-3 making sure oviramu ku nnyumba y'okutandika ojja kutambulawo waliwo stage ezigenda okujja nga njiweeteke nga ziri mulimu abasiemu aya bavuga bebe bosanga n'osanga owa boda nga wakuvuga n'ateekawo ekibozi kya Museveni takoza vidiyo eno ng'ayagala just political opinion yo eyimiriddewa osobola okugimuwa ku lwa boda ajjanga wakanya ye omusajja atusiza obwavu kati tulimu bwengutanga kwerogojjera Museveni ono akutadde oli ku bodaboda akutwala kumbi bakwagalamu just political opinion ye eyimiriddewa before tebannagenda mu kalulu mwe mujja okusooka okubuzibwawo be mugenda kulaba kye bayita random mugenda kulaba kye bayita sudden deaths bagenda okutemula abantu mu mayumba gaabwe naye nga olwo lwavudde kuwa boda ate nga n'ennamba enfu gy'oyinza okuwa isobola okubanga eri wa muntu mulala bano abasajja bazibu nze bakimpano mu diaspora saakisuulawo naye nkigambagamba omusajja adangamba mbonde semuteeke oba bodaboda wabeera tya n'ennamba yange ey'essimu eya mukazi wange ey'omuwala wange eya mutabani wange naye just aba akyagala mule takisi muteke muwandike ebitabo mbwakawuka nekisinga okuswaza bana basajja omanya banasajja bazibu nnyo ekisinga okuswaza kyekino baganda babisuke tukube mutoki kikino wamanga tudde mu mazima amatuufu bannayuganda tuke twefuula abadongo nkola ntya statement neŋŋamba akawuka tekayina muntu gwe kasse n'ogamba congratulations to my fellow Ugandans n'obawa nekibagito n'obeebaza okuba nga tewali muntu afudde kawuka ku bbanga omukaaga lyobasiza obwavu buli kimu kifudde wandibadde ogamba kugambya abantu ABCDEFG mutandika okukola obulamu bwenze muletukwe waliwo kye bayita dediya yagala okudiikira yalinga mu kubeera mu abaana abasaba embundo taabula omwaka gubeera nga gufudde mu dediya mwali mu birabyewo ebyo mu dediya but how many Ugandans abafiiriddwa ssente za school fees nga baali batandika mu taamu ezaasooka manyi amasomero agasasula almost millions e Uganda bamezadde bameka abakoze roosi bakozeewa kati omwaka bagenda okusumula zigenda kuvaawo za fees ezijja akoze statement emusuubiza okumalamu amaanyi ng'omukulembeze agambye mubalandi road we shall discuss about that but at the end of the day mutugambye tujja kusobola kugamba abanagana Uganda tujja kubasasulira rent tujja basasulira rent ayina statement yakoze mugiwulidde agambye nti at the end of the day tusobola kugamba abantu tujja basasulira tuyina nansoni ng'omukulembeze nti nno olabirira ddala omunauganda talina waakola n'atalina osasula rent ate yakira okumatya okuzimba obuyumba bw'obujja mu ssente naye ate abayetaaga ssente kati g'otadde abanauganda mu fikisi nga balina kwekyawa bwekyayi kyekigendererwa kyo landiroodi akyawa omupangisa naye nga n'ekimu kyate kiriiwo landiroodi agala ssente kyokka kimanyi omupangisa takola kati amugoba ku street abeerewa ennyumba zibeere enkalu kuba teyajja zinga teri akola kugamba atcreatinze embeera bwe temunnagitegeera ng'omunauganda olina kwekyawa oveeko weekyawa oveeko nga ne mu nsi ate waki ekisawe takigula tosobola kuddukamu lwaki airport yeyina osembayo mukyeembeera mugiwulire ebanyigirize nga tosobola nakudduka abanyigirize no nga mulinawo omuwaatu ogufuluma munonye walawala kuba nze endala abantu bakola bino gwe mbuli e Kenya balegestalinga abantu Sudan wa mulinaani tulabanga abadongo balegestalinga abantu kale oddukeko ke Sudan oyiye boda zisibirwa tosobola kudduka akwetagamu yembeera kuba mulimu akalulu nabagambe ngenda kujja ku lw'omukaaga manya bamwebase sanze osagala kuba kyankalanya nnyo kwasuzanga mu kunnadde ku lw'omukaaga tugenda kukola vidiyo etabangawo bano abasajja bajooze nnyo eggwanga mwana kunulidde abantu mukaaga batula mu kiyumba ky'omusajja ne bategeerera eggwanga mwana but millions and millions of people are dying man abasajja sikyabatega nawagira NRM akumalako ebyewungula zinaba video tamale mirundi mulawe yafanga azaala naye asobola okwogera oluyayeyaye n'ajeregajerega n'aleeta engero ezisesa abantu naye nga naye is a victim aviiriddwa omwana nga afa azaala
aya ina amanya gamba la kakofiro ruomo gati ensi mwana oba Museveni agala tufugira munsi atufugidde munsinga n'abantu b'ekyayi bale bavudde ne ku mazima otandika otya okulaga national ID bonga tonnagula kintu mwake ni bannange ne mwe banna biki bino bye mulimo bino biki bye muyingidde musajja byabateekamu tutte mu mazima amatuufu bagamba mtu inciting violence tukola ebintu gwe musuke tutuule mu kati ayogedde byayogedde naffe ngaba naye gwera tansi okutandika obbibagako gwe owulira otya ku bintu bye bagambye nyamba z'abakazi baffe zibeere n'aba stranger bamaama baffe bakitaffe no privacy mbuli alina ennamba yo mbuuze nkututte mwaka kakuki ebbanga tikanku nebannaye anategerera omusajja ono ebbanga abantu badde bavuga ababode badde bavuga abantu ogambye teri afudde kakati kyembuuza banaafa kati ate emyezi mukaaga balibiddwa bafe kati ate nga mugambye tewali kawuka mu basandisi baŋŋambye basandisi kyabo bakugamba muzeeyi nti abantu simanyi balina okusimanyi okuteekako simanyi siginiti simanyi mbuolwoya alina ebintu byayogera notunulira ddala ne mwana abasajja bano balimba mwana otunulira ddala omusajja pulezidenti nga alina ebintu byayogera nogamba ne bannaye bano abasajja ensi bagitwalira ddala batufula ddala basiru omusajja yatya nnyo omusajja Justin mwe yatya nnyo nze mabuli omusajja yatya nnyo tatyangako guno omwaka nga bw'atidde leero y'omusajja yatya bannaye wate guno yatidde nnyo era nze ndabula abavubuka abasemberera abasajja abo mu State House nti balamu abatwalayo bannange nze mbabuulira kino kiri wa Brian White mwe temulina ne kye mugenda kukola kuba abasinga mwe mutambulira ku bugaali mutambulira ku nze mugambye omukulembeze ayinza okuba yasuula oyo omukozi we Kyesere mwabulo mikunnyonnyola abana Uganda kiyamuwa abakuumi abakuuma ye sina ba military yabuwa abakuumi abakuuma omukulembeze bade bakuuma omusajja yabadde special abadde asigala mpa minisita akumwa SPC oyo abadde akumwa special force ekuuma omukulembeze bino zabadde babiri mu ggwanga oyo noze ne muhoze omwana oyo Brian White ali awo ayina abakulembeze abasirikale abamukuuma be bakuuma mwenye mwenye tanatubulya buliza wachi yamuwa abamukuuma gwe tolina protected ne Brian White abadde amukuuma be bakuuma omukulembeze saaza yali kutubulira ntafaayo abasirikale yabatutte dda piu yabatudde basoso okuddusaawo bubayiro bwe yateekanga wane bali kodinga omwana obutwa baleese vumbi bayinanga wa State House lugenda kumuluma olubuto afe mu CPO kasita Brian White yakola kubacha n'ayogera ekyama nti no tebamukkiriza kuddayo mu State House ate abanja ssente ze ningamba ayabasi Bobi Wine kwebaza okubeera ng'obikudde amaaso gaffe nsigadde penge kambe ekiregeze kuba amanyi njala kusevinga mu amanyi g'olwomukaaga baganda bange nga muli wano ku lwomukaaga tugenda kujja tukole video essaawa 10 ez'Uganda yonna mu nsi gy'oli simanyi gwe ensaawa time difference ye wamwe naye bw'omanya nti waffe gye tuva ffenna kwanza empeereza abaana Uganda ensonga kinjogera Luganda naye oba omanyi nti ova Uganda ng'olulimi lwenjogera oluwulira simanyi time difference mu nsi gy'oli oba mu kitundu kyonna ky'oli oyinza okubeera mitala w'amayanja naye bw'oba omanyi nti zissaawa ze Uganda ziri 10 tujja kuba tutandise wano Wayiswa ye mwetegefu talina kyatya Wayiswa mwetegefu talina kyatya Mukama abankuumire baganda bange sigadde pe